Oli ku Ugandan lifestyle amanya gagenze waso Emmanuel ngabijo mwebale nyo kwanga mtu goberera nabagamba ku lifestyle tetukomeya kunyuma bisigadde wabula byonna n'ebyenkula kuna tubya tusako kubanga mukibanye ense etambulira ku musingi gwa byanfuna ndi ku nsonga za myoga emyoga e project ya president wegwanga gye introducing ao mu biseera bya COVID-19 sente ezo yaziteekawo nga zigenda kuba ziyamba abantu okwekulakulanya mu levels ez'enjawulo era ng'abantu bangi bazifunyemu abazitaddemu obudde basobola okubanga bazifunamu era nga projekiti egenda etambula mpola mpola wendi no nakulwa leero ngeza okubanga tu following up ey'abakyala abali mu kawempe 1 era nga bano balina entrepreneurship group yaabwe sako gye bateekawo gye batuuma kwesi sako naye nga bwe nabafunye chairperson Hajjat Zam ajja kubatumalirayo kwesi kitegeeza ki kibiina ky'abakyala so far abalina abali ku sente ez'emyoga abagenza okuba nga baze distributingira bwe nasemba okunyumyako naye yangamba abakyala bali 10 mu 7 so far abali mu kibiina kino mu sako eno ebisatu ku byo bisobola okuba nga biganyirwamu sente bazigaba bwe bazegabira bwe zidda buli omu asobola okuba nga akulaakulana ebisinga kawo ajja kuba bitunyonyola balina launch ejja genda kuz'omwezi 2-4 okulabika nti balonchinga sako y'omu kawempe 1 zones 7 byebyalo 7 yasobola okubanga akunganya abakyala bano bonnabonna bomu kawempe basobola okubaako kye beekoleramu era nga y'omu ku bayinza otubuulira ebirungi ebiri mu myoga gino abantu basinga projekiti za gavumenti muzitwala ng'ez'okusaaga naye bw'oziteekako obudde n'essira ozifunamu kanti olwo mukisa nsokenyanirize Hajjat nsanyusa okusanga nate nange nsanyusa okusinkana ssebo twasemba okulabagana wiiki ndo zegenze esebo weeks nga bbiri kati yes, ku nsonga zizimu ez'emyoga yes, nongamba nti tugenda kuba maasa otuintroducinga saaka eno yes, abantu sooka babuzeeko bannayuganda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu enzikiriza endala mukama yeebazibwe amanya gange nze Hajjat Zamzam namubiru era nga nze chairpersoni wa kawempe 1 women entrepreneurs sako gye bayita kwesi sako okay, ekigambo mwekiva kawempe 1 Women entrepreneurship sako yes sir omurenzo okuyobuza nti lwaki bakyala ekigambo bakyala kyensingola bamu lwaki bakyala nti fa bakyala tuli ba mama abafaayo eri abantu ate tuli ba mama b'eggwanga okay. Ekirala fa bakyala ebiseera ebisinga ogenda n'osanga omukyala nga azadde abaana naye ng'omwami yamuddukako yalabirira abaana ogenda n'osanga omukyala ne waba ali mukyalo nga yalima omwami alina okudda abuuze kyanaakola ki kyanalya naye nga n'ekikumi teyakoze ki teyakirese nti fa abakyala kale tufaayo nnyo eri eggwanga kati n'abaami bafaayo naye nze ngamba abakyala tufaayo nnyo eri okusinga abaami nga bwe kiri onaku lwerwa njawulo ebisiga tugenda binyumyako naye olina okubanga sako togiddukanya weka badde nkusaba otwala omukisa onyanjulire ku bakyala bano bendabako wano tugende mpola nabo abakyala bwe mulabakaawo abo bakyala bwe tuli ku kakiiko we tutambuza emirimu gyaffe era ng'eno sako teyimiriddeewo ku lwange zekka wabula sako eyimiriddeewo ku lwabo abantu b'okola ki b'olabakaawo ng'era omukyala asookaawo okusinziira ku bikuba olinawo gwe chairperson nze chairperson waabwe okay. Then abasigadde ne bangoberera kye mmanyi buli omu ajja kubuulira akola ng'ani kakati sako naye nga wetu tutambuza emirimu gyaffe kantu wale omukisa guno okutandika okumanya ku vice chairperson akuddako vice chairperson yoyo mwennyini omukyala akuddiriddeawo buuza ku bantu mbalamusize banyabo ne basibamwena abatulaba amanyi agange nze nabakoza mahabuba nze vice wa mukyala Hajjat Zamzam baga ekigambo kyogera ku kwesi n'ekigendera kyayo nga gwe vice chairperson n'ensonga lwaki wakyenyigiramu ekwesi sako yajjaba nteekateeka ya gavumenti okukola ki okututeeramu sente kubanga sako za esente z'emyoga baali bazaagala zibeere mu sako kati ffe ne tutandikawo sako yaffe kati sako eyo omugaso gwayo okulaakulanya abantu okwongeramu ke balina akatono kuba covid yabakosa nnyo kati eyo nteekateeka ya gavumenti yakola abantu sente kwongera mu bizinesi ze bakola si za kugaba bugabi za kuwola omuntu azeewola n'azza n'omulala n'atwala gwe nga vice chairperson wa sako eno emirimu sofa gitambudde gitya
Tajiba demi biwa wula challenge eri emu yokka nti sente entono. Sente entono? Sente entono, tezimala bachala, kuba bachala banji. Obukadde asatu okusobola kumala bachala 17,000. Bazitanidde nnyo ne bazitwala? Bazitwala naye abalala ekibala basazze ozitwala kuba nti zirina kutambula mu sako ng'era sako ng'okiwulira. Abasooka bazitwale bwe banaazizza n'abalala bazitwale. Kati obuzibu buva mu kuba nti abalala bazaagala ate nga zaagabibwa ddaka teziriiwo. So far be muwaddeko balina ekiramu kye bazikozeemu? Bakolera ddala n'okuzza bazizza. Kirungi nnyo ekyo. Ensonga njudde okuva ku mukyala vice chairperson wo. Twagala kulaba atereka ensawo ndoza ya treasury. Atereka ensawo ya treasury. Nsaba yeyogerekoko. Mbamusiza nnyo bannange, amannya gange, mapita nakanike Farida. Tuli mu kibiina kino ekya sako ekiyamba abakyala naddala ffe abantu aba wansi. Bantu bangi abalina bizinesi ezagootaana olwa COVID ono. Naye nga bantu bakozi gavumenti bwe yajja netutaasa okuba nti tufuna akasente okwongera mu bizinensi zaffe abakyala bettanidde nnyo era ekibiina bakyagadde kibayambye mu bizinensi zaabwe zaali zaakwama olw'embeera ya COVID naye obuzibu tukirimu nti abakyala bangi abazze nga baagala nnyo esente oba omulamwa gavumenti baddukako nemu ng'azeetaaga naye sente nga ntono naye ng'ekibiina kituyambye naffe aboogera twewoze sente ate ne tufuna n'emirimu era tusasulwa. Musasulwa. Bwe ng'omuteresi w'ensawo. Ensawo enetera okukalubakaluba okutereka. Ogikutta otya? Kasita oyambala amazima ne Katonda mu gwe. N'abantu b'enkulembera okubanga abantu balaba tebalina sente. Tolina w'otandikira gamba nti omagamaga. Wabula tulina okuyamba abantu okubanga tulina tuyimuka. Nja kusaba ondage ku mobilizer. Yaliwa. Like okay. Muchara America. Yeah. Okay. Nsaba obuze ku bantu muchara America tumba. Madam Siza batuuliriza mwena manya America tumba. Kama favors wenyo. Amina. Nzingura wa maulide. Kintu ekyo kiri mu engeri nyingi. Publicity, mobilizer. Yonna biri wamu. Bakugatta lumu. So ze nkola kubakunga bukunzi bakyala ekibiina kyaffe kino tekyawula nnyo bakyala n'abaami tukolaki tubafunamukko naye nga bakyala be tusinga okukolaki mu mulimu ogwo gw'okukunga abakyala barespondize batya kuba gw'obayitamu n'obannyonnyola era nze mbayitamu ne mbannyonnyola ne mbabulira obulungi obuli mu ssaka eno nibambuzamu obuzo bwa ibambuziza nibagamba ekinene nnyo mujja ku banka wakati yafuka banka kayasiza kwera ye banka nibajja nibabanyonyola bikikwatako abantu abakyala tutali kutambula nabo so solo kwongera bakungira abantu wenyine wetuli bakunge abakyala mwena gye muli kawempe wano yonna kiza zooni kisowera kalule mbogo kati farao kakungu mwena mbayita ne mbogo mwena mbayita mbakunga nganzo wa mawulire kyala katumba mbembe mbayita mweyongere okujja ssaka ekola bulungi nnyo era kye nsuubira nti eno ssaka eyaffe ekulembera mukyala Zamzam Nambiru ekwata kisoboka nsaba nkwongere n'omukisa gumu okwongeremu ne gavumenti era babongere ku sente era nebaza gavumenti olw'okutuwa akasente kano bagamba katono kazira ki kazira muliiso naye ngaera okoze eki wokafunye nsaba gavumenti gyoli oveeyo otwongere ku sente ssebo w'ekitiibwa pulezidenti Museveni tukwagala era tukwagala naye twagala otwongere mu sente mu ssako yaffe tusobole okweyagaliramu obulungi n'abakyala baffe okwongeramu amaanyi nawe okubeeyagaliramu kubanga abakyala bakutaddemu nnyo essuubi lyabwe. Okay. Mukyala Hajjat Zamzam oyina sekuritale omukuumi w'ebitabo mba mundage mukyalo oyo Nambi Fiona ye sekuritale wange wano mu ssako. Nambi. Nnyonnyola ensonga z'okutereka ebitabo bino n'okubanga obiwandiika. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amannya gange nze Nambi Fiona. Nze Secretary wa Kawempe 1 Women Entrepreneur Arts Circle. Nze muteresi w'ebitabo wano
nze mpandiikira ekibiina kino. Okay. Nebaza mukama nti ebintu ebibadde bibi bibadde birungi kubanga nfunye groups nyingi ezize okwapulayinga okufuna loans zino. Naye lwakuba obuzibu bwe tusinkanyeemu baatugamba bantu balina okusavinga ate era nga bwe kiri omuntu omu ola sente zino ez'emyoga tuwola naye omuntu alina okubeera nga savings. Akawunti ye ng'ekulamu. Aha. Ate saving oyo ye security we gulinga gwe musingo gwe. Kubanga ffe tetugenda kunoonayo TV tetujja kunoonayo byapa. Etwagala saving wabeereyo nti bw'oba oyagala kakadde olina okubeerayo n'emitwalo asatu nga ye saving wo bw'omala tusasula akakadde n'okamala ne interest waffe saving wabeerayo osobola okujja n'okola ki n'omulala. Okay, ensonga ngifunye nja kuwagala tusooke tufune ku memba omu ku members abaliwo yaliwa. Omukyalo oyo ali awo ye memba waffe era naye asobola okwogerako gye tuli. Mukyala Wekesa. Mukyala Wekesa ye mmemba waffe. Balamusiza nnyo erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Mmanyi Wekesa Saawa. Nze Saako eno gyenyumiririzaamu. Kityo. Era nebaza nnyo gavumenti eyo. Obulamwa guno kubanga abakyala abasookerwako eyo wansi. Twali tetulina bwogerero ng'ate tetutegeera bintu bwe bitambula. Naye gavumenti etunonyeeyo. Nze nayebaza olwa Saako eno. Nze mukyala Katumba yajja n'ambuuliramu. Mba ndi awo Hajjat Zamzam n'ajja ewaffe gye mbeera. N'atusomesa ne tuwuliriza nnyo. Naye nga tetukola ki? Ne tutasooka kubikwata nnyo. Naye nga oluvannyuma. Nabeegattako. Bwe mbeegattako ne nzija ne nsevingayo akasente kange ne bampa ssente. Era kati ndi bulungi ndi mu handicraft ne nunda n'enkoko zange. Handicraft? Yes. Handicraft kye ki? Bye by'emikono. Eby'emikono. Bakuyita mukyala? Wekesa Saawa. Bagamba abantu batya bagula handicraft kyo? Era bakunga abantu bonna. Okusingo era mukyala? Nsookera ddala ku bammemba ba wano bonna. Bampagire ebitambaala mbiruka, lowa matisi, tebo matisi. Byonna bitambula? Byonna bitambula. Okay. Tweyanziza nnyo ku lw'ensonga eyo. Kakati, ndabako olina advisor. Gwe njagala omumpeko abeko kyatuwulira. Nina omukyala, mukyala Kaseenene. Advisor wange mulungi nnyo kuba akoze omulimu gw'amaanyi. Era kye mmanyi wantali Saako eno. Eyinza obutakola ky'obutabeera kuba mwetaaga nnyo. Tiwemba mpabawe nti yaŋŋamba no olina kukola ki? Olina kukola kino n'ekino eyo mukyala. Mukyala Kaseenene lwema. Nkwaniriza. Mbala musiza bannaffe abatuuliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asooka byonna nsooka okwebaza gavumenti olw'okubeera yaddayo netunuulira ansemu y'abakyala. Egamba nti nno omukyala is the proud, we are the proud mothers of the nation. The backbone without which it can never stand. Tegeeza abakyala tuli backbone. Kati bwevaayo ne beera ne beesa emyoga. Tugenda tuyamba abakyala bavire byekulaakulanye ebeera ekoze eki etuyamba. Ekyo nga nkivuddeko nze nga advisor twenyumiriza mu kibiina kyaffe era tubeera nga abantu bagamba bye tukola tubikola mu ngeri entuufu. Tulina records eziraga engeri gye tusaasaanyamu ssente. Tulina enkola omuntu okubeera ng'afuna ssente. Kigamba nti olina ovaayo mubina ogamba nti ofune ssente wabula tulina okukakasa nti olina ky'olina okukola. Kati bw'oba tolina kukyokola era tukuwa amagezi obeere ng'ojja otwegatteko otandika okusavinga mpola mpola owaita bw'ekiseera obeera olina position okubeera ng'osobola okutandika kyonna ky'oba osobola okukola okusinziira ku ssente z'oba ofune. Oba mu ngeri emu oba endala tusobola okuyambako engeri y'okutandikamu pulojekiti entonotono okusinziira ku kikyo obwokola okwagala okukola. Mukyala Hajjat. Nga gwe abadde advisor akomye kumya abakyala bano mbadde nsaba advice era ogiweereze gavumenti nga gwe kyolabye ekibulamu then n'abakyala balina negativity towards programs za gavumenti nga zino nasooka kuwakyala
abachara tulina okubeera nga tukola, tulina okubeera nga tuyimirizaawo amaka gaffe, abaana baffe nga tuyamba ku baami, era nga mbakubiriza okubeera nga mwegatta mulye tukole tukolaane mu mbeera zaffe eza bulijjo tubeere bulungi. Tubeera wano ekaletula wali ofiisi zaffe ebisingawo, oyinza okujja n'okola ki n'otubuuza. Asawola obuuza ofiisi zambyoka kusoma kunzibu ya kawutalakubeera ngaokola ki otusanga. Eri gavumenti tusobola okukujeebaza okubeera nti yasalira opulogulaamu eno, naye ne tugisaba ebeere ng'etwongera sente. Kubanga nga bagamba nti abakyala ye backbone of the nation, abakyala bamwongere sente, sente bajja zikozesa bulungi, era n'abalala buli omu abeere ng'akola ki ng'aganyula babeerisaako, kyono bw'afuna n'oluvannyuma n'omala n'akola ki n'afuna. N'ebigambo ebyo tuyanza nnyo Hajjat ku lw'ensonga eyo. Oyo Hajjat advisor okuba kulwa kwesisaako ey'abakyala b'omu Kawempe. Hajjat, nkomyewo gy'oli. Tujja kutuuka ku nteekateeka, waliwo lonchi gyogerako egyo nga 24. Njagala osooka okukaatirize ku lonchi eyo, then nkubuuza ekibuuzo kyange kinaddako. Bannange, bammemba abali eyo, abantu mwenna abali eyo, abakyala mwenna, naddala abakyala ba Kawempe wano yonna, women entrepreneurs n'abalala, bambi nsaba mujje. Tulina omukolo ennaku z'omwezi nga 24, olunaku lugenda kuba lwa mukaaga wiki ejja. Omukolo ogenda kubeera wano wennyini ku woofiisi, bayitawo Tula Road mu Kirokole ku ssomero lya Kawutala. Ku Kawutala we tusangibwa, we wali woofiisi yaffe. Tugenda kuba tubaaniriza wano wennyini we tugenda okuteeka omukolo. Era omugenyi omukulu agenda kuba mwami Ruby Hussein RCC wa Kampala District yonna. Okay. Ensonga gyonyodde bulungi. Mu bintu bye badde mpuliriza abakyala ne bangamba, bangambeko nti ofunye bamembazi bangi abaagadde sente nga tezikyaliwo. Kati luba nga tuli mu mbeera nga sente zikendedde munda nga abantu bazitutte, kati kiki ekiddako? Nti ekiddako mu butuufu tulina kuba bagumiikiriza ngaffe abeewola ki, abeewola sente. So nti sente we zajja okutandika ozigaba, abantu baali bubi nnyo, ng'ate buli omu awulira ayagala ki? Ayagala sente. Abantu ne tubagabira ki? Ne tubagabira sente ne bazifuna. Naye ate waba ogabidde omuntu sente, waba akomyawo butono, waba atwala kingi. Naye waba akomyawo ki? Butonotono. Nti obusente obwo bwakomyawo butonotono buba tebuwera ate kugabirayo bantu 30 mu lunaku lutya? Mu lunaku lumu. Kati ne kibeera nti kikendedde nti webakomyawo ate wiki n'owaayo omulala omu oba babiri, kugamba zezo sente kati ezaakendera nti tetukyasobola kugaba gurupu 30 bonna tubawe sente omulundi gutya, omulundi gumu, kati tuwakinnoomu nti sente zaakendera tezimala ate abantu bangi. Mu butuufu mwami Emma naawe nebakuwa 300,000 ne bagamba gabira abo abantu, kale neiba 3 oba 2 bigabire sente ezo 300,000 ng'osanze gurupu erimu 30 buli omu ayagala kakadde, osigazaawo sente mmeka? Oba tosigaza. Amakulu nti abakyala tuli bangi. Ate buno obubaka mbuweereza eri gavumenti nti nno engeri gye yasalawo tukwatirako ngaffe bamaama, ngaffe abakyala, ate era bwebe tulaba nti tukola, bambi yandivuddeyo netwongeramu kasente etutunulemu. Ndi kuba abantu bo mu kusooka baalowoozanga nti buli gurupu 30 baba wa 300,000. Boy abantu kye baakola ki? Kye baalowoozanga nti gurupu 30 baba wa 300,000 300,000 kati ne weekanga nga gurupu 30 ozigatta ne zibeera gurupu 19 ze bawa 300,000 300,000 kati ne wobeera gwe ng'oyina 3 emirundi 19 ne bateekamu 300,000 ate buli muntu ayagala kakadde, emu osigazaawo ki? Oba toyina obwoyina abantu 6 b'okuwa sente? Oba toyina sente z'olinawo, nti olina okukola ennyo nga ggwe omukulembeze okumekuma abantu abo babeerewo bafune sente ate era benyumirize mu gavumenti yaabwe. Okutereka batereka naye obuzibu bwe basanze mu kutereka okwo
nti no baba gamba sente za bwerere. Oh, miscommunication. Webale nyo. Kati weziba bonga basubira nti za bwerere. Kati ato mulimu gwennina ogwamanyi n'abantu bange bonna bali kachiko kubagamba muddeyo mu bantu mubagambe sente za kutereka. Naddala mu braiser ino mulimu gwamanyi ogwo kudda bantu ato basomesa nti bane sente ze batuwa. Tebatuwa kulya buli kutwala. Sente batuwa tu savinge n'abalala basobola okukola ki okufuna nti ate nawe kennyini wobo otutte komyawo n'omulala naye asobola okukola ki okufuna nawe ayagala soko savinge ate era osobola okukola ki okufuna kuba okusavinga kuno gubanga musingo gwo tetulina kye tutwala nti oba tuwe TV simanyi deete emmotokayo simanyi deete ekyapa kyo tukuwe sente no wabula zino sente emitwalo asatu zotereka okufuna akakadde gwe musingo. Chendekedde mu bache kino nti ayagala asatu ayagala kakadde aba wachi ne mitwala asatu aha kitegeza ayagala 10 aino kubona mitwala wachi asatu kwa account ye ekitali kizibu nyo naye atabantu bo babusanzemu obuzibu nti akwata ati mitwala asatu ajiweyo ngate ye mwavu ayagala sente government yatuwa sente kwekulakula kati gwo ngambo otyambo atenteke ye mitwala emeka emitwala asatu bakama bafabo ngama government bo baina kirozo kyo kongera mu kusente bazi basubiza lizija jendala baina kirozo kyo kongera mu kusente na dala banaye sirema kutwe kubutebaza ala CC Kampala district kuba yali wa Kawempe okay. Then ne bavuza Kampala chi district. Kampala district nzenja mwebaza buli luche kuba yandage kubo nange nendi tegera nendi lagachi abachala abalala ndi afuddeyo nnyo okututegeza naga babana ye mukole we mchinewe mti ate buli ekivaayo era atugamba ne kusawe ne era atusuubiza banange mukwate bulungi sente babongere ki babongere sente which means we bana jani batusanga nga fetu kute bulungi sente zaffe era bagenda tuongera ki bagenda tuongera sente nti abachala abali eyo nga gwe tonna bakumatira bulungi sente zino ze batuwa soko ogumiinkirize omugumiinkirize ali wamu ne Katonda ogenda kufuna sente kuba bajja tuongera sente kasaba labanga tukoze ki nga sente zinako wezitambudde abacha msaba yo vice chairperson enteekateeka y'omukulu ogw'okulonchinga Hajjat gw'oyogeddeko mweteesetese mutya tweteesetese ngeera bulijjo omuntu woteekateeka omukulu ogwo tulina abagenyi be tuyise tukuteesetese tukutandike ku ssaawa nnya ez'okumakya kuba tuli mu kisiibo tugenda okuwera ssaawa 11 omukulu ogukozeeki invite eri etya buli agala jje tuyita abatuuze bonna abakawempe one abaami n'abakyala n'abakulembeze baffe ba MPs ba councillors ba LOC wamkyamazaleta ebyalo byaffe bino n'ebiri mu kawempe bonna tubayise era twabaweereza n'abawe bwagabanye jja kusembera ekibuuzo kyo Hajjat yes, omuntu ayinza okwebuuza nti saaka eri kuterekana okugaba sente mulina projects endala ze mulozi okukolako tuzirina nti nno tulina project endala ze tukolako kati waliwo omukyala omu mukyala kulusumu muzata nabunya nti weyawulira nti nogundi eno sako weeri bambi yajja n'atweyungako okay. Kati era agaba charity oba okitegeera nti yalaba nga abakyala balimu bwetaavu alina nayo bafaako obalabirira era ku olwo mugenda mulaba naye agenda kwogerako eri abantu nti nno ayamba abo abantu abali obubi ate era n'abo abakadde nabakola ki abayamba nti ate nekisanga nti nange kennyini gwe baawa obukulembeze nti nawe essomero erisomesa decoration ketalingi bingi bye tukola ki saluuni nti ate n'abakyala bammemba bennina nti nabo ate balina emirimu gyabwe gye bakola ki gye bakola nti kati wetwegatta awamu oli nabeera nga musomesa oli nabeera nti ye wakyalani oli nabeera nti ne wabugatto kati ate osanze nze nange nina byensomesa ne tujja essomero lyaffe ligenda kukola ki ligenda kukulaakulana lyongere okutambula nti luli mbadde bw'omu kati ate tuli ki tuli bangi amakulu enteekateeka ezo tugenda zanjula ku olwo olunaku zonna era mugenda kuba muziwulira ku nnaku z'omwezi nga 24 olunaku lwa mukaaga tutandika ssaawa 4 insha allah omukolo ogenda kubeera wano twongere okulambulula obulungi ensonga ezo buli mwasi asobole kuba nga zitegeera weyabadde Hajjat ensonga muziwulidde wayogera na 24 nyizolooza mwezi gujja weekend ejja gyabadde ategeeza omukulu okubanga lugenda okubeerawo abakyala bano beetaaga obuyambi obw'amaanyi naddala gavumenti esobola okubanga bayimiryamu ebintu bino gavumenti nomwanatu kigambo kantekeo kimu ekyange kisembayo nga nze azaalibwa abakyala bano nti akasente akatono kembateekamu
kaba yambo kubanga bagenda maso government na sente change manyiko babongere sente bazegabire kitufu mubongere sente bazegabire ate basoko nga batula bidya fa bato baina banje bakula bete bajja kutamba sabiriza anti ate kinate kino okay waluwe obuzibo buli mugwanga wano nti ebitu kabi ni besede babize sente zino jira mukasira kali kufuzi njagala kubuza Hajjat ensimbi tezili mukala Zinesimbi tezili mukala kuboja hizo gamanti ayambade kachemvu Naza ina fale no sijafuna nnyonyola wao nedda nzo kwambala yero tekitegeza nti no banyamba de yero nziruka nedda kuba singera njagadde nti mbere mu yero yokka wandisanze ngono ready tandi wano maso ne waliwo ready waliwo green yo olaba colors ezachi ezenja wano tibuli muntu yenda tukola chi tumwagala ata abantu bali yochemba kubikiriza nti no ebyo obufuzi nze nsubira nti no kulonda kwakola chi okulonda kwagwa eno yesawa yokola kati wobo oli eyo nga mu butufu toyina atandikwa jangu jangu jetuli tusobola okulaba chi chetuyinza okola chi okukolera tetuli ikombu simanyi oliwa people power oliwa FDC simanyi oliwa NRM nedda ate njagala mumanye nti biri bibina NRM chibina people power chibina naye ate zino sente zava mu ofisi yobwa president okujokula kulanya fa abantu which means ziko yagale kugana nti president aba kulembera chi Uganda yaffe yonna so abataze mu kibiina nti ekibiina nacho kibako obukiiko kibako byekikola kino ewe ziba zivuddeeri zajja kuyamba muntu muna Uganda ensonga kya tagitereza bulungi nnyo sente ziri mukala jango kime sente jango ewandiise igontima ko kusavinga tukula kulanira wamu kubanga ebizibu binyego FDC NRM people power bisigala bibimu mbagaliza okubera okulungi oba era olunaku olwo olunaku olwo tusubira nne abagenyi bangi abagenyi we bali bangi Hajjat Zamzam wali Sheikh Umar wali RCC wali Kawempe RCC Kampala district ba honorable owahiru water wali ba Sheikh we bali banabyabufuzi bonna baba afunye amabaluwa ate bonna bankubira bankakasa nti bagenda kukola ki bagenda kubeerawo bannange mujje mulabe enkulaakulana engeri gyetambulamu namwe musobole okweyunga musobole okukolaganira awamu kale abantu bonna bayise b'amaanyi ate sente bayinamu mubeere bulungi